Uchali kulitimbo lwe mirembe salam tv we bale kutambula na fe program ekubi chage na maso Sheikh. Mumase yeyo mu mwezi ndo za kuba gwa mwenda gwa 10 Uganda lwe funa independence. Dilwe tugamba nti omuntu aina obwetwaze omuntu segwanga. Kubanga tulaba eno wali eddiini. Eno wali obuwangwa. Ensi nayo ne gene etekawo amateeka gaayo. Ddi omuntu lwabeera ne n'obwetwaze. Abeera n'obwetwaze nga afuddeyo ebintu ebyo byonna okubimanya mu butuufu bwabyo. Otherwise baba bajja ku onajja kutwala eno nakutwala eno nakutwala eno. Kyova olaba bw'obeera nga oli muwalimu. Bw'obeera ng'oli muwalimu ebintu bino byakkale kyolina okubimanya. Waliwo abantu abamu abajja n'obasanga nga kumpi balinga bali indoctrinated. Balinga bawendule. Okuva mu Bawarabu nga balinga mulakkanin. Kugamba. Kugamba ebintu byonna bi. Nze nza kugamba nalabako wano omuntu ali ku mimbari. Ebyokulonda ebyo bid'a tashabuhu bil kuffar tebiriyo mu busiraamu. Ali kufa tuwaza abaki? Zaba Saudi. Wafaye ba ulama be waferi Saudi. Okulonda haram. Ga okulonda haram. Be bayita parliament esabu. Kubanga eri ewaabwe tebiriyo. Tebalonda. Bana abantu fisa fatuwezo nti biri haram. Eri ba bayita ba ulama usulta. Abamanyi ba government. Baino kumira chintu mwenye. Nao kati bajira ni babi nonyeza kati hatha bid'a, hatha tashabu bil kufar. Na yate kakati ugendo kutulia government ya yu jibaji imbiri yaka akadingidi. Ate jibalo nze nge ba congratulating. Bebalo nze, haba kubia akarulu. Nge ba yuza, okutuka kubuwa mbuzi. Neba wane sente zikola campaign. Kamunguruze nyini Sheikh. Kati. Nanti chengu gani tuyo mtu, afuna diyo wetu waze. Tebamanyi, ukati yo mtu olusi tamanya. Abo bayo kugaba haya tukibari lulama haba jisafatu wezo. Abamu bali na ranks mu government. Abamu bali kurutu batu waziri. Bali kumadala ga ranks za ba minister. Omusala gwafuna gwa minister, ya moto kajia deserving ya minister. Ne nyumba na buli kimu bamusasula. Yes. Government ya musasula ebyo si byankiso mumanyi omuntu bwaba tabimanya ajire ati abantu abaliki nga mumanya alina kukuumira government mbuyinza. Yes. Alina okuyisa fatwa. Yes. Ezikuumira government mbuyinza. Yes. Nga tulabye kali oli bwavaayo ganti bida kubanga gundi Sheikh gundi ya ganti ya faisa fatu baba isa fatu wanti eri gundi kwa bimanje bifa birani batusombera wano ne batuletera eh kakali eyo bine bya kali kya bitu kugamba irana bote bafanagana wali okali kye zitambule nyonga za banajidi kwa bibali mu buyinza ngibi abantu babidibya nga za kitundu kimu. Kati Sheikh atagobera bintu bya politics itakola kimu. Dini kitabimanyi bya lwaki bano bakikola bweba. Gendo osome ate fatu endala ezili mu akis. Ba ulamanga bije bali balonda. Obanga ba mawanga ago nayinga bache waggulu labi bibogera. Babisomera ko ne aye bibyo kulonda tibitufu wa amruhum shura bainahum. Consensus. Eyo consultation. Bwoteka waka gundi noganti kuono no. Anigu mwagala. That is consultation. Yeshura. Era baganti biri atede. Bitali mkonda. Bitali mbantu kwesi kusima. Mkulembezi. Baganti atebi bibiri bida mbosira. Wabi njini Sheikh Benkugai baganti. Parlamenti. Sabu. Anti bibi bayinge kubanga amateeka gayisibwayo si mateeka ga Allah. Aha. Babi ubira. Kati obwe tunatu tufinye kiseera ndoza ate ebyo nabyo tujja
bebo benyini abantu abo tujja kubiyogerako neka kati ngatumali tunatera okumaliriza kuweye kifananyi kimu ekyokutayirira abakyala obusiraamu bwakisangawo bwakisangawo bino bakopisa benyi byebakola era si bye babikola byokka mu nsi abaababo mu Eastern si bye babikola mu nsi bokka ne mbo warabu gye bali ababikola obusiraamu bwabisangawo ne bubihazaba ne bwabirekawo kubanga okulwana kwamba obusiraamu bwina ebintu byo bwe butunule ugandi ebina abantu baba bikoze alhamdulillah bimala ne si buli kimu nti balina kukikyusa kali mbaka sallallahu alaihi wasallam kwekyo kye nkugamba ekya alkhitanu nisa okukomola abakyala mbaka olumu yali atambula Madina nasanga omukyala nga yagenda mbaka ogenda yo omukyala oyo mutayirizi wabakyala oyo yakola omulimu gwe namuga nti akasooko kali okyatambula nako namuga nti ye ya rasulullah naye namuga nti la tanhaki فإن ذلك أحظى للمرأة وأحب إلى البعل لكن هيت تموجرا تمويتيريزا نيو سلام بواكي كولاكي بواكي لونغاميا كان سوبيرينتي أولوو كواكي لحلال مبسلام كان سوبيرينتي انشاري باغانتي وانو تيكا تياتا كوزي مبسلام وابات سيمو جوفو وابات أبو ماني nibi bwakikola naye obusiraamu bwakisangawo ne bukigira gye batakikola gye basanga ewamba tikikola sikiri wajibu kukibayingizaamu that is the point kiri haramu obwedde ojja n'obuuza nti kiri haramu la abantu bakimanyira tibakimanyi tewali nsonga lwakyo kibayingizaamu balina ebyabwe ebirala balina ebyabwe kankuwa ekyo egundi enzige uhila lakum maitatani wa daman enzige zineza tufuke ziri halali mbusilamu okuzilia oziria enzige baziria wana fiduli yansene nibwizigwa tibazironda fiduli yansene nanna teziri halali nama yanzi tetugalia teziri halali erinya jarade yali de yanzige kali ati bali yansene ziri halali ziri halali nesi teko kuzija andi ziri halali kubanga wa the season senene season zige na hizi ziri mufaswila yemu bracket yemu ziri bracket yemu na yuka kati uhilla hadithi gama nti uhillat lakum kubawa uhilla lakum damani uhillat lakum maitatani wa damani kakati enzigezo obusiraamu bwakkiriza okuzirya nesiteeka kakati atefe wano tulya nsenene kamunguluze waali sheikhe waawano mu bino ebitutawaanya byonnaawo ebitulemye okutegeera ffe abasalafu nga nze ndi musalafu waliwo ekintu ekyakkirizibwa mu busiraamu ng'okuwasa ow'okumpi ne wabeerawo n'ekyagaanibwa towasa mukyala kitaawo gwawasiza ne wabeerawo n'ekyobwetteeka bwoba nti ekyakkirizibwa ng'okuwasa bakyala baba kumpi oba beewala kumpi oba ewala ne wabeerawo n'ekyetteeka nti mulina okusaala for example eryo tteeka kisigaze ku kuwasa kwennyini nti temusobola kuwasanga tewali mahare kati awe wasinga okubeera obuzibu ffe ne tutayawula kyakkirizibwa nakyabwatteeka awo ati otyo nakyabwatteeka nakiri sunna nekiri sunna kakati nakugambye nti kino ekyokuwasa min al aqaribu abookumpi tekiri sunna sunna ebaako ekigirambise nti ekyo bwe kityo kati nga bw'olaba hadithi eno tujisoma nnyo eri common
تنكح المرأة لأربعين نتوم تشالا أوسيوا وابنتو بنا إلى حديث نبي وغيرا نايه حديث ايو بو كغانتي بو بواجيزيزام مو perspective ونتوف ومبكا يسوكا كنتاني كوا يوناغانتي تنكح المرأة لأربعين تودو جيفو يوغان موسابا كازي روابي انتو بنا لا ومبكا يوا خبر سي إنشاء إنشاء وبولا جيدا وبانغو وبوزا يإنشاء يخبر يإنشاء وانو يقول انتي under normal circumstances abantu batunulira ibintu ebi baba osaba kazi nti ebintu biri bine bitunulira so sinti muteko okutunulira ebintu bina yeki yakurikomeni gakirie no kunkomerero echo nona cha abantu bache kwasa shehe echaje nagamba hadisi mwe muzitusomera mwagamba omuntu omuntu awasalwa nsonga nya nzo mukazi awasa anyiriri wansonga nya na yebyo sibya dini yagandi favu far bi dhati din obabiri ebirala ebisa twabiri no batabirina favu far bi dhati din ha ola obijja bya ukana ntu wabawe ekintu ngo bisiramu tebukina ko mutawada wasizo mchala mulungi soke ava mchika kya obakya beyo bakiki wateva mu lulu lwa mayi soke aina sente it's okay naye kye kyabwo fadhu faru bi dhati din kye kyo busilamu kye kyo busilamu so busilamu bantu ganti waso mchala lwa dini lwa dini sirwa kuba kuli kumpi ejo tikiri nankizo tekina nkizo ngawe nakugambye nti tusubire nti tebakole ki tebatandike kutugamba nti ahadithi weziri bali nga bakomola biki kyeyagalire kyeyagalire kyokubira kyongira nti obusiramu bwakisangawo kati gyebwajjanga gyo tikiriiyo ngaate na kino ekyokuba nti tebatayiridde tebwakiganira tebwakiyingirira tebalina musango babeera kiringa tebakikoze. Ebintu ebitekwa okubyawula obusiraamu bunzikiriza nkole ki ekikkirizibwa n'ekiri recommended biina enjawulo ekikkirizibwa ekiri halal n'ekiri recommended kaali hadithi eri gye nakusomedde yagani la tanhaki tokola ki yagamba omukyalo oli nti fa inna dhalika ahdha lilmara ekyo kyekisinga okuwa omukyala mukisa okukola ki ku embeera eri okugisanyukiramu wa ahabu ila lbaal era kyekisinga okwagalwa omusajja naye kakati bwubanga wagenze n'osoma ebitabo eyo gye bakikola allahu akbar bakituusa ku haddi lwajibu bakituusa oluusi ku haddi lwajibu era kyenvudde nkugamba nti katusuubire nti kuno okubakira obubakizi bino ebintu bina totunuulidde gundi kimwe kigwa oluusi biyinza okuleeta ki biyinza okuleeta okutabukatabuka kati nyinza okuwaayo nga tunaatera okuwunzika nti obusiraamu bwagumiza nnyo oluganda kati oli bwaba lwemfasayizinze naga nti ndaba nga kino kijjaku abatalina abakyali mu busiraamu bwatambuliramu waliwo ate sheekhe kyendabye kyogamba kwali ky'oluganda okizzeemu nnyo bali okuwasa okumpi kyekinyweza oluganda bali bali abeeri era nabo mubo kigenze kikendeera tebakyawasa waliwo bye tutatuuseeko ebikwatagana biki ebikivaamu mulimu ebikwatagana n'ebyobulamu ebyo tetubituuseeko this time maybe tuyinza nabyo bwe tunaaba tukomyewo nga tufunye obudde okubi kyali tekinyweza luganda bwe bawasa okumpi la singa kyali kinyweza luganda waliwo yali asinga omubaka okunyweza oluganda yafumbiza anti yali bawalabe ati yawasa abakazi bameka
yabasayo basenga awe hadi yabasigadde bebweru kinafute kugati kina nkizo singa kyali kina nkizo mubaka wali ulabyenga nga achettanira nnyo nyo bonna bandi badde bakumpa yes oba abasinga obungi kubanga ate ye kyakulabirako niye yabafumbiza abana yabafumbiza naam naye ate be yafumbiza ate abatali ba Luganda wali te ba abaluganda bali te bayina baana balenzi baba muzirira baba eliasira musi wali ona abasira muka kakali bawala babiri abafumbirwa Uthman Pulwa bave wa batabani ba Abu Lahabi. Waluwa ya Abil Aus. Inaika kati uchogama ndi bali banaba Uthmani. Ato omu ya kali ya Uthmani ya wasababili. Omu ya muwasamu na afa biki. Ne waliti waliwa baluganda basura bawanga na baba silamu. Bali. Chitaba. Kati tulemebi ntuwe vyevi muku kubikola ki. Kubigeza nnyo na kubizi mbulukusa katutunire nnyo ebizo na kubera anti abantu nti abantu tulinga ababalaga nti omuntu abate babati bakikoze mu society obusilambu ababate bujjudde ebyo si bituufu nti nnyo omuntu ayiga obuyizi obusilamu oba abulabira ebbali nga si musilamu okugamba nti olabye ebintu byamu ebyo oba ekyo kye kyantabula ku bintu byammwe ebyo naye nga naye musiraamu oluusi oba oluusi ne kimuleetera eddiini ye okunafuwa olw'ebintu ebibeera bizze nga bipya mu matuuge wadde nga bibaddewo kati nga kino eky'okuwasa okumpi olwo abantu nga tebakiwulirangako nga bakimanyi mu kali kyazindala nti basomaali bewasa kabira bweti bewasaamu era ojja kubasanga ababakikola nga bali bakikola even before waka nkiri kye wasomye kali kyate sinyangu icha za kujira kyo vola bantu obusilamu bwala bangange zitayina problem ku nyo kulambwa abantu kushinga buzireka ugati ekyo kisigalewo ekyo kitambule kubanga kati kali kyazizi ziri mu mitwalo tosobola zonna kubakyusa ne babiranga bali kuki wabula basobola okutambulira mu fukali kyezo naye ngoba ina guidance gyoba wadde nti akino bwe kiba bwe kiti nedda kino bwe kiba bwe kiti bwe kiba kirimu okunyigiriza nedda kakati ekyo Luganda okulu emphasizing kifanagana ng'ekyo muliraano siramu bwa emphasizing nnyo muliraano era Jibrilu mbaka yagala omuna na loza nti Jibrilu ayinza okutuuka ekiseera naga nti muliraano awo bufa ayina omugabo mu maali yo Nika kati singa nga waddewo bantu ba Luganda. Oba ba muliraano. Abaana beno bakuliddeena. Beno bakuliddeena. Bonds ne ziba za maanyi nnyo. Kakati omwana omu ku muliraano n'alaba omulenzi n'alaba omuwala ku muliraano. Najja n'agamba kitaawe. Kitaawe ayinza okugamba nti mwana wange. Ajisula nga twafuuka ba Luganda. Mwana wange ensonga eyo mujja kututabula. Mujja kututabula. Kendo no nyumba kyalo mulala. Babikola nyi babiyogera nyi. Twenza gandi basikoze haram. Kubanga kino kyebagala okunyweza obusiraamu bwakikola ki? Ate balaba nti kino kikola ki? Kino kiyinza okukitabula abaana tebamanyi bano gye bavudde kakati tasamuhu eyo ebintu ebyo bikola ki bibeeramu bwe tunaaba tukomyewo oyina ekintu kyoreyizi nzaawo ekyogambye nti ekyekintamu oba kyekintabula ku bintu byammwe ekyo kijja kuba kugumu ku mulamu gwe twogerako abafa obusiraamu bufaayo okuwuliriza abalala biki byeboogera oba tebufaayo bwetwala kyabyo nabyo tujja kubikonako waliwo n'ebirala ebiza ebisigalayo naye oboolyawo nga abantu beetaaga okwongera okubimanya aba bulijjo naffe ffennyini abasira abawalimu
Walua abantu olusa abamu bajja ne boogera ne batiisa abantu. Bwemba mwasiramuka, mwemba mwasiramuka. Wakuli lihaku min rabbikum. Amazima geego, bamwagala mugatwa bati mwagala mulekeyo. Wewe uli yagati, bobera omusiramu obera musibe. Eh? Obera musibe. Musibe teyetaya. Naye bwagenda ku bwakera ku macha lwayagala ennyama ajiria. Bwagala ekyennyanja kyalya. Bwagala egundya. Eh? Bwagala eronja kusalira jindi. Teri amuganda. Kakati kiri ekyogamba nti adunya sijudul mu'min. Kiba kiregeza nti mu kugitegeera waliwo ekibulamu. Ate mu busiramu hadith obetteeka tolireeta lyokka, leeta amalala gonna. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Galete gonna. Olyoka otegeebuuze nti kati ekyagendera omulino erigamba bweriti kiki? Teri kweta yango olimusiramu. Naye kakati oleeta ebintu n'okaluubiriza abantu ogati obusiramu anti komera. La, obusiramu si kukomera. Okomera lya mayisa. Ati nawe ayenyini yo manzalna alayka alqur'ana litashqa. Sheikh to yanziza. Hadi zikona gana. Nti hadisi ne aya zibi. Naye zigwa kwe kukino nti obusiramu si ate zo mpitirivu. Kati eri ogivunula otya. Alhamdulillah to yanziza nyo Sheikh. Ebigambo bingi era abadde batambula naffe okuviira ddala eri ku programu eyasooka mulaba nti bingi ebigenda bisu bingi byetutategeera era nina mukwano gwange Hassan Kisitu Sennoga muganda wange muto wange amanyi okungamba nange yafuuka mukwano gwange muyizi wonna ate amanyi okungamba kati ebyo byo saabitegedde. Kati bino nabitegedde naye nninda kyagenda okungamba ku luno naye n'abalala bangi nnyo ne mukadde waffe Sheikh Farisi abagamba nti kino mukoonye ku nsonga etuluma naye tubagamba nti programu ekkubo ebyo byetambuliramu kubanga obulamu bw'omuntu bwonna obusiraamu bwabutunuulira tewali kyogenda kukola leero nga kipya tewali kabubeere bukulembeze kabubeere busubuzi kabubeere kubeere muzadde kakubeere kusoma buli kimu so kati ate bino byonna buwangwa nono mpisa byetuwangaliramu byonna bigwa mu bintu ebyo so obusiraamu byonna bwabiraba gwebeera kalira inshaallah buliwoolya nti programu ekkubo ezze ne programu endala era bajja kubikusomesa ojja kubitegeera kyoba omanya nti tebinaba kuggwayo era bikyajja obuwangwa tebutomeregana na busiraamu okujjako Sheikh yatugamba nti okujjako ng'ekintu ekizze mu buwangwa si kyamu baakisonseka mu busonsesi naye nga si kyamu wakyokyo kiba kitomeregana n'obusiraamu naye nga obuwangwa n'obusiraamu tebitomeregana tugenda kukoma wano olwaleero insha allah era mutulindirire omulundi oguddako allah baana baatuwadde obulamu n'obusobozi sigale nga mwekuumidde ku lutimba olw'emirembe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.